Engeri gyongamba akapiira essaawa zino akapiira bakagulira muntu afuka ku buliri naye kakati omwana atannaba kuzaalibwa atannafuka kuwadde olunaku olumu bwe luti gw'oyagala mugulira akapiira kaaki singa tukwata sente ne tugula akapiira n'atafuka ku buliri ngezo byantama ekisooka mu byonna taata awasa taata taliiko kawalaaki nga w'obigulidde taata azaala taata taweerera baana kati tulinda kyo kuyingira gumikiriza ngene njogere mukuna tulinda kyo kyembuuza tulinda kikati kivubuka kujagaza ki chairman ovudde wano n'onvuma ebigambo biyitirivu mu maka gange lwaki tutambula n'onviira chairman mbaneze tolina byompita sina kyenkwetaaza sagana kula amaka mbaneze nsaba ompulirize nkuwulirize kuki chairman mbaneze kusaba bumente twange ne mama yebali nyamba bambi obampe utata mu buntu butya sina bya buntu bye njagala kwogera naawe gendo gitegerere wamwe fa makaka kitawunga amagezi gaina amatono gegaoge nyirinyiri konna kasirusiru akasajja akakuru ne kasala obuviri obw'ekisiru kanzijukiza ebinyonyi bye twaberanga nayo mu kyalo gye bayitanga emijjongozi tewakoma mufana bufanya oli kasirusiru kantufwe Ngubuza kwa shama tena magezi za kudamu. Nkuyambe muki? Okuyambe muki? Chairman. Ya chairman. Buleno yiriza kwa chairman, yona chairman. Kasa njagala mbulire. Mukusooka, Wasoona ofuna kawala kana mubachitafe. Tashaka kumalira. Ne mama mugaza ino omuwasa. Tashaka kumalisha fakati wa mbuziza oba omusewusi. Muwala. Kitafaliwa? Njagala oyogera ebintu ebyamagezi. Ensonga zino byoyogerako biri waggulu wakutegeerako era bwe boyina kyoyagala okumanya ensonga zikwata empola ebintu ebisinga obungi bitegeerwa ategeera ogambye ki okubulawo kw'omuntu kinene nnyo okufa kw'omuntu nakyo kinene nnyo byetaaga kukwata mpola bwe boyina kyoyagala okumanya beera mukkakkamu mutufu kasajja gw'omanyira mutufu ne Africa nje unyalako kulembeza mutufu mbewunya okimanyirize kyamani w'ekyalo kyaki whatever kyaki Cheshigo kola majali bino byakola sabo. Ono mwanyo. Omukulembeze sawo byakola. Woto wekaza. Kwiga mwenna wekaza. Ennyumba yonna family yonna tekuli ayina magezi ne kannyoko nakeera kasiru obusiru taata mama omwana kabe muwala kabe mule mwenna muli basiru. Munve maaso mugende. Nkugaye munve maaso mugende. Ndali gomanyira. Yautisa. Yakwatulese. Munve maaso mugende. Gwe. I'm insured. Whatever. What does it mean? Kolabe. Bakuwana wana. Nze ne bokwatako bankute kona kolabe. Nze nkulabye ngoli mwana muto. Ebintu bye byetaaga obitegeere bulungi. Oyo kalaba no. Okaba kali mwamagezi. Ebiza amela shikasajja kwatanya makulu. Ne bwononvuma nze manyi kusinga okutegeera. Ye ensonga kisikubye ne ngambadde nkusobola kiboko yange eno njirina. Kati jiko ne kolabe kasajja go wepanga. Kiki ubozi bobusajja. Bakuwana wana. Ebisa opane obachita bisani fuddeyo. Naye munda uta kutakali affe. Muliddako mutaka sajja gwe. Etakali ya mwenze libuloka. Olibuloka ani go bibuze. Tebagamye nti li chairman ku kyalo. Nkubuuza ani go ate ochogera mwingi gwe chairman ku kyalo. Gwe ku chairman ku kyalo okozeewo kisebo. Ku kyaki? Ndiwo kuuma mataka ndi asikali. Ogambye akakola kali kato neno shengendo kola sigenda kufira byonna. Anti agambye akakola kali kato. Kati sikawa basa akawase. Ai chichi? Ngashita kawasa. Nganze nyizo kole kyose. Ngalwaki tokamuwa. Tata wo mbuzi nyoka siruka ntuntu kabuya. Nganka woye mbuzi omwana wani aizo kufu. Otegera bulungi. Ngaki sitegera. Kitawo musiru kandi walanza mufumbirwa. Ate nziri omwana wanga ina magezi. Mweka na kakule. Nganga tina magezi. Mwana wani afumbirwa kakandi. Obanga abuse myato n'oli nyamu. Wamene yu tufunga manyito omuntu amene bya bayina magezi. Okitalina magezi kasajja gwe. Weta kusiba kasajja gwe. Byonna byokoza tisekame akakola kwa basa tise bitu bigwe. Nekyo kyoganya. Muvudde eri mumbuuza nyammwe, mumbuuza kitammwe. Babagambye ko nti chairman ayine ekkomera ly'abasiru. Mujje mumbuuze bazadde bamwe nti nabasibira eno.
mutambule mugende botyo bwogambye owulidde byeŋŋambye botyo bwogambye mutambule munve mu maaso tuli basiru naye nga fabasiru obbako ebyaffe nze nalusose kulowooza nti wabwe olimu ku bwongo obutoolatoolamuko Tuli basiru osinga kiri kiganda kyo nandibadde nakusabudde dda kibooko nakugambye ne bwonkoonako obukoonyi oba onkutte nsobola onkoze ntya ne bwonkoonako oba onkutte kati fubako kyokola olabe munyambe mukwateko omugambe insured bako kyokola olabe insured yo sigyetaaga mukwateko mugende famire yonna kugamba botyo abaasi kwata buno mugende ogenda kulaba ekiddako kwata bano mugende ekiddako gyaki bannange nze okuzaala abo abaana mukama atampadde asinga n'ozaala ebyana bisiru kitegeeza n'ebizzukulu era oba ogenda kufuna bisiru yo famire oba eri muki bannange kati akasajja bwe kafaako bambi ddala omuwala musiru omulenzi Sentebe Chaiman Sentebe Chaiman Okay Mata Joli afande chikoza muje kusanga ngansa insokula nange bwenti wa Esebo. mungi sebo musota sebo esebo ati buzi buki abantu ono bonna bulaba baze ku police nga balina ensonga zaabwe nga mu nsonga zaabwe esooka Chaiman nga bwotwala ekitundu kino mulimu ensonga esooka bazadde baabwe baabula tokomye ku ekyo ebibanja byabwe ettaka lyabwe nalwo buli genze mu mbeera gyalategeera nibajja nebekubira enduulu afande mpuliriza bulungi Esebo. kati buno obumpowooko nga bwobulaba buno obukejje bumukene bukusitula butyo gye wa ssentebe oŋŋambe nti buleesa ensonga zaabwe ebbanga lyomaze kuno wali ompulidde ndi bulooka wali owuliddeko ko nti chairman w'ekyalo kino alina ekkomera mwasibira ababuyabuya bulyoke bukuleete nti munaaye kataata manya taata waffe maama babusibira wali tugende tebakwonooniranga biseera buno obu kalabe kali kakana muwala afande olinda kiyo yakujja tugende kakati kyendabye kyekigambo kimu okosa olulimi oluvumu ate luvoola abo basiru olina kwogera nabo bwotyo tekuli alina magezi kali akalenzera nga bwokalaba obusiru taata yennyini tewaliwe kamuleka kamusingako ekintu eki lwakuba nti kaliko kapigini nnyo noluwanvu muko naye nga basiru ekisookera ekisembayo kati pigini kyekiya ovuma afande olinda ki olinda kikweyasira tugende kakati afande tuwuliziganye abantu abo baali baleeseekoko ku nsonga zaabwe ku poliisi ne balipootinga nti kataata oba sokoleki mujja ku poliisi mureporting ensonga zammwe twagendewo ne tulipotinga natatuyamba then ne tujja ku poliisi ewo afande mbanyonedde empulidde mbadde nteesa tugende ku poliisi yebabiggwera akalenzaako okalaba tewali nsonga gye baleeseko mu ofiisi yaffe nakomye kalaba nkaze kunvuma buvumi kaŋŋaŋalira wano taata biki afande abo tebalina amagezi tebakwonooniranga n'obudde genda ku poliisi twala obumpowooko bwo bugende genda ku poliisi malirize nja kukubira afande nja kujja nesiga kati nga bw'osabye kyansinga gikulu afande sijja mutwala nga tali omukulembeze tumuwa ekitiibwa kye kyekingaziza omusango tulabye gwe buuza waze kuyomba waze kutaasibwa afande kwata akasajja tukatwale ku poliisi wale seera basobola okukuyamba nojja nkuyamba lwaki asigala afande muwadde chansi ye nga bwati nti mukulembeze agenda kuyita ku poliisi kati wazekola ki bw'atajja wakimye ki wano kiwakimye wano kwata abantu bamuve wano katugende naye naye ekiddako bw'otajja afande nja kukubirako nga sinaba nakusimbula waka tolinda kukubira nja kujja mugende nja sibagala ebibasa byange byanguzi eba byanguzi tufunege sibyagala leero bankya nafuna akadde nyiza n'okusooka okukubirako kale afande omwami oyo yenfanfe wa tata waffe buli kituuka ku tata waffe Haruna ono y'omu ku bantu abasooka okumanya bulungi era Haruna ono y'omu ku bantu abaali ku mukolo guli gwe twakunyonyoddeko guli omukolo gwo ogenda okufumbiza akawala akato abaali mu vulugu w'ettaka Haruna ono era yavuddeko embeera ebaddewo eyatata okuba maama yamugamba nti genda okuba omukazi
mwana ngombaerego njagaza ki Haruna teweekaza tewabikola nze omukolo bampita buyisinga mukwano gwange nandikoze eki kituufu si kituufu ofisa mpulya bulungi ekintu ekyo kyali kituufu yes naye nze nga mukwano gwange namuwampu magezi kyomukazi ayitiriza okumanyira muvubemu empi bbiri omukazi atereere kati nawe wabyogedde polisi kyeyagala ddala kyennyini Afande. bwebyuzi bweyagala oyogere Afande. nobewandiika Saagala oze ebintu byankoze wa chairman. Kwata omusajja tugende ku poliisi. muwala kakkana bakwata jjenji sibakwata ensenene Afande, tata wange. Nonda kutwala. Basebo, notabimanyi. Afande. Afande, kisuse tugende. Afande. Afande. Ngamba muzukulu. Muzukulu ono. Wanji mzee. Ali kati nawe otambula butambuzi. Kati njagala gendako nzivunuka wano. Tulinayo olukiiko lw'amangu mangu naye nkomawo mangu. Ne muzee naawe olimba otambula. Beerako okuwana ewaka okole ku mirimu nga nze bwe mbaddewo nga ngikola. Kati ogamba ogenda nzivunuka wakadda. Luli obadde wangamba ogenda ekyaggwe wiiki emu omazeeyo omwezi mulamba nga toddawa. Tomanyi obulanziba bwe nnina. Twamala okuziika tulina okutula mu lumbe tuluteeseeko. Wulidde? Era kati ndi kumpi kuddayo tulwabye. Muzee naawe olimba kyenjogeddeko si kikyamu. Naye n'oyiza okundaba mu kamwa. Ntuule wano nkole kati oli kumira kundagira kulima. Kankubuuze. Ensuku ezaali wano amatoke gonna niyagalya siggwe. Naye naawe gwe wali togalya era twagalyanga babiri nze naawe. G'omanyi okukuula okutuuka wano ennimbi z'ennimye. Lwaki oyagala okundaba mu kamwa bw'otyo? Okulima nsobola. Tosobola kubeera waka. Ewaka mbeerawo naye nawe beerako wano otuuleko wamu. Kati ongamba ogenda simanyi ogenda nzivuunuko. Kati olabika ogenda baakuyisa ogenda n'okweyongerayo mpaka Masaka. Enkoko zongera amazzi bino osanga bijja gwe n'oyera n'oteeka wano ani gw'osuubira okubikugirawo. Nze oba byonna sagalawo n'ekimu. Afande, mwebala okuweereza n'okukuuma obutebenkevu. Okusooka kwa byonna nsaba kunsonyiwa ntuuseemu kikeerezi. Omanyi okukulembera obukulembeze si kintu kyangu. Oba ofulumanga emisango giika ng'amazzi. Mbadde nkyali awo baleese omukyala yasibira omwana wa mujje mu kaabuyonjo eyeebweru kumala mwezi mulamba. Tamuwa mmere, tamuwa caayi, yadde amazzi. Bannaye oba abakyala baabaaki. Askari. Nakasajja kalimba. Akwana mukasibe, mukateekeyo. Nika kasibwo wantamiddewo nakulabiddewo. Lwaki otumalako emirembe? Obwedda nsirise ng'ompita mu siroloza sitegeera. Nakusirikiridde obwedda naye ontamye mpitiddewo. Obwedda owuza tulya mbuzi, omusajja tajja kujja kati oyo ani tazze. Tazze si yoyo tazze wano. Kati mbuza gwalimu amagezi bwazze okozeewo ki? Tosobola kumusiba. Sigenda kumusiba. Wasigwa tuwa ekyokola. Watuwa ekyokola. Kati maisha endabye? Njala mukamawo. Gweyagala okulaba. Gweyagala kwa chako. Tonga magesa kwa gana muntu ngagu. It's fine, situka tugende. Hurry up. Obubaka bwewantikka nabutuusa. Ekiwandiiko nakituusizza. Era ekiwandiiko lwakimpa nenkikwata nenkitwala nenkikwasa Katikkiro. Katikkiro n'akiyisitamu n'agizze ng'omanya asiimye. Byakoze birungi. Ensonga gyaliko ntuufu. Kaakati tugenda kulinda Katikkiro bw'akikwasa sipiika akiyitemu bye binaaba bivuddeyo bye tujja okukolerako. Oli mutuufu. Kati ky'ofulaba nti abantu abasinga obungi ensonga z'abalema tebategeera bintu ngeri gyebikola ki gyebitambulamu kubanga kozi bagamba otandikira ku ki otandikira ku mutongole. Omutongole n'atongola bw'amala okuzitongoza obulungi ennyo nezigenda ku ow'omuluko n'azitulamu bulungi nnyo bamala osa obulungi n'aziruka n'azitwala kuweggombolola oweggombolola ono n'azigombolola
bamala okuzigombolola bulungi nnyo bulungi nezigenda wa kusaza kati obwesaza Eh. nazisaza paka kugogo wakatikkiro katikkiro nazitikira nazitikira amala okuzitikira nakati ensonga ziri zitya zino kanzitwale kitegeeza tikamaka amasozi okuzibaka azikutte era agenda sigonja kati twava ku mbeera eyo gye twaliko ey'ennono buli mukyagala kyakola tulaga bavudde ku nnono ennono tugisudde tugimaze kati kyobola naffe tubonaabona wa muntu si kyo kyokka tunulira bosa baamuteekako musika naye nejjusa nti lwaki mutabani wange yewa bosa watuusa afuuse ekizibu mu kika ky'endiga kubanga bamutulya ebintu byakola tebiyamba tayambye baana abasigalawo mu mali sente azifuna bulungi nnyo buli kimu kyonna akifuna naye abaana tabafuddeeko si ekyo kyokka okyolya ngaffe tenda kyatuyambyemu kati ovola basime nti tugenda naye gwe gwabasinga ate gutya mwe mwagenda ne muddirawo musika ate n'abeera nti yaddidde oli mubigere oli bosi yandibadde adda buzizi mubigere ebintu bisikirwa abaana bonna oli adda mubigere kakati ffe kyetwakola yadda mu bigere ate ntumwa n'obusika yensobi gye twakola ate omwana omuwala abeera n'obuyinza bungi nnyo ku musika yasalawo ekyo kituufu be balonda omusika waabwe kubanga yaba kitaabwe naye ffe tetwabifaako naye kati bosa afuuse bosa kati kyova olaba tulina okuddamu okuteekateeka bano abaana abato tubateeketeeke kubanga ensi sigenda kusaanawo kati bano abakulu bononese tebakyagolokoka kati demu tuteeketeeke gino emiti emito kuba gino egisigaddewo tegimanyi kyakola wabula tugiteeketeeke tulabe webalinyooli kikuli nyina wakalinzi kaze okuwumula nduza obulamu newambuuziza muleke omwana muleke yazze kuwummula kuyiga mpisa ayina kufukamira wansi awo oli kakana wansi njagala obeere mugumu oli otya gamba nti eradde maamu nyoge mirebi eradde nnyo oli otya osoma webala okusoma kati noono olina okutandika okutambula naye mu nyimbe mubikolobwa ategeere n'abantu abategeere nekika kitegeere bwotyo nno bwolina okukola emiyembe omaze oginoga siriiwo ali agenda okugitwala obala emiyembe 10 sinsi 10 obutono 10 bumeka 15 sente ezo ozireke bulungi ogenda ziterekawo omulaba omwana zino engoye zayambadde zikyala kakati engoye zikyala kati ate ezo tute mu miyembe lwaki oli mu ngoye ezo mbuzi asiibamu kolira okwononekoobwononesi mbuzi osiibamu genda ogiye engoye endala ezifaananako obububi bwoko sikwambala ezo genda oteekemu ezifaanana obubi ng'abaana omuntu oba omuntu abeera n'engoye za mirundi ng'ena olusiibwamu olusoma uniform olukyala n'olulima naye kati mbwezo n'olwa sabbiitizinyira basiibamu mbuye zasiibamu kale muna kati ngenze kati tulinde ekinaava embuga